Okay, tuli ku lifestyle nze waso Emmanuel. Mugamba ki mikono gyange gye musinzira, mugiye bali ku gye mukwasaganya. Katusubire muli bulungi. Bitambula bitya gye muli. Muli bitya. Generally, mwe bali kubeerayo. Hey, wenze mbedde okumanya nga bakola duiro tugenda bawera. Oba kye mukitegedde. Duiro mbadde mufudde wa kuwana n'ebirala. Njya banyumiza ku mboozi ya duiro nga tukomyewo. Kakati, kantandikire ku Flavia tumusime. Akola ku Capital FM program jibaita AM to PM wabaye bajita AM to noon eriyao ebera wakati wenya no mukage kuyunga mutuntu nasoma na mulego ku NTV omchao nali buto asubira okuzala nga musanfu. That is this coming week ayinza okusomulukuka batobe kulide chama ona ku lwale chebali basirikire dda eguna bagame ko ndi bade basatira nga bano nyenge jibagula mu ebintu sika kubate bayina ho sente na ye embera ye chibuga olokuba tewali bigulibwa you know tewali ngeri gye babigulamu tewali ngeri batuukawo n'ensonga zigendera ku ngezo. So wetuli wano ono wetwogere saazaa zino atubikulidde ekyama n'atugamba nti essaawa yonna agenda kuzaala balongo si yakitubikulidde ekyama ekyo omu ku badrivers be asuubira okumuvuga waliwo omuntu wangali standby agenda okuvuga Flavia tumusiima mutuwale Nakasero Hospital gy'agenda okuzaalira yatubiddeko n'atugamba nti Flavia ekitufu kyali kiri nti baamukebera mu sikaani ng'olutalina olw'abalongo ng'asuubira okuzaala kato ne waswa naye n'asala waasirike n'agala ebere surprise kati surprise yomu yagyonoonye driver we yagyonoonye yagitugambye ono olutimba amazino kiteekateeka ali ku stand by lesala tusuubira okulaba Naalongo Flavia tumusiime ng'agenda kubaazadde Nyangoma ne Nyakato ndowooza mu lulimi lwabwe bafuna abanyango babeta Banyangoma ne Nyakato ne waffe tubayita waswa ni kato nze kati nze waso. Of course nze waso li kato yanga boy like this. So anyway, bwe kutoka kulio kwa Flavia tumusiime. We wish you the best. Either nga msambu wezi nako wezi nadako. Kwa ye mbutufu awedeyo hatuuse. Hatukite dala. Sawa yu natuwa tumu expecting kubanga tusuli lao abalongo. Ya jaku wa ye gase mu celebrity world ni limu abalongo. Nga ni gwemanyi yu. Naalongo doon zira anuza. Ani umula gwemanya ina abalongo hao. Sibera bide na bayina abalongo ajja kuba abega sem kwa babayina abalongo kitegeera. So bwe kutobeguli tujja kwa tukwaniriza tukusabire sala so that osumuluka bulungi omwana omula Flavia tumusiime ne boyfriend we Andrew Kabura.